Mwasuze mutya abanywanyi mbakedde ku makya. Waliwo akabenje akagudde mu bitundu by'Ekireka awo ekire ssaawa nga ziyingira 7. Waliwo akabenje akagudde bayitawo Kireka kumpi ne Haredi kukuba eryambuka ewabeene ewa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda mu kimanyi bayitawo ku Kireka Kabaka ku luguudo olukadde Ekireka waggulu. Akabenje kano wa Boda yalumiziddwa byansusso lubyanza munnaffe aba Boda yalumiziddwa byansusso nnyo nnyini ddala. Kuba emmotoka ekika kya Hilux ennene namba UBJ 653 eyabadde eva side z'Embuya oba kale Kampala ng'etambula edda Ekireka bwe yamukoonye n'emwalula distance eyabadde ewerako n'eryoka emukutula amagulu n'emukutula n'ekiwato. Boda ono yabadde alina omusaabaze gwe yabadde atwala naye omusaabaze Katonda yamusimatudde n'abuukako n'agwa mu mwala sayidi eri olwo n'eryoka ego yoona yasigaddeko. Namba plate ya Boda eri UEO 83 UEO 803A naye mbadde natuuseewo nga akabenje kano kamaze okugwawo ng'alumiziddwa bamudusiza mu ddwaliro n'omusaabaze saamulabyeko. Naye nga ngenda maaso n'okuba nga noonya ku lubyanza munnange ono ndawo banyinza okumulaba ndaba ali mu mbeera kimubuuzeeko. Tomanya yinza n'okuba yeetaaga sapooti yaffe lwaki kye tuyinza okuba ate nga tukolawo. Omusajja wattu yadde ali ku mirimu gye ng'akola. Wadde Akabini eno okusinziira ku babadde waliwo abakyala babadde ku bbali batunyumiriza emboozi ne bagamba wadde Akabini yazze nga ayisa ate yabadde atamidde emmotoka n'emulemerera. Bano ne balyoka basembera ddala eno ku mwale wasemberayo ddala era gye yabakimye n'abakuba n'oleka abawalula. Bwe yamaze okuba ng'akola omusango guno yatutte tayimu ye yasose yabakoonye kati ate mubakola n'ayagala ate abayiteko oba bafiire ddala oba asobole okudduka ekibabu. Era yatutte tayimu ewera ng'emmotoka Boda ng'eralidde wansi w'emipiira gya Boda eno ng'amaze obbawalula tekyalina emmotoka gye yeyongera kuba Boda yabadde emaze olalira wansi w'emipiira nga bula mu bifaananyi bino. N'alookinga yadde alina ne ssente n'azizza mu nsawo endala n'afuluma atayagala okudduka yeeyongereyo. Naye munnange bano abakyala ababadde okumpi babadde bakyala ababadde awo mu kabisi ebbalibbali awo nga bali mu bbaala banywa mu mwenge be bamubasa amatayi bakazi. Sajja balyoka bamweyungako ne bamunyweza ne bayita poliisi n'emukwata n'emutwala n'abalwadde ne batwalibwa mu ddwaliro okubeera nga bafuna obujjanjabi ate oluvannyuma naffe we twabasangidde ne tulaba ebigenda mu maaso bino. Nyinza okwagala okufollowinga story eno ndabe biri bitya. Bantu bangi bafuna obuzibu nga buno ate ne batafuna kujjanjabibwa ate nga babakoonye nga babedde sometimes. So amanyiiko wa Boda yakooneddwa ekiro ekikeseza olunaku olwaleero awo Kireka Kamuli Road osobola okunkoonako ne tufollowinga up story eno. Nze Sonko Muhammad.